Ziwedewa kati mfunya ali perfect. Ziwedewa. Twende sasa. When you go to message your mom, I'm ka delay, I will take out delay. Let me money on your ziqua kiram. Mwenye nyebo zikuwa kila mune vintu vio kola. Ochipa kila we, to teka waka gapo. Aya. This beat is better. Mm. Ina vibe? Ah, kati abado gina kuroche. Just note it. Toka waguru. Yeah.
tuba tunoonye perfect. We are knowing perfectly. Ate kati olaba otandisa okukola kye njagala olaba bw'ogira eddoboozi n'olikyusakyusa mu ttooni ne okyusa mu ttooni n'okyusa ne attitude neerema kubeera nga liri flat nga kyona kiri kimu tugende tulabe. Katubulire wali maybe ngenda kuba wakalaka kati nafuna okwagala kati nina okwagala Gracias.